akati okulota ng'onywa sigala kirina amakulu mangi. Waliwo okulota sigala naye nga mu kika kyammwe oliko omuzimu nga gwanywanga nnyo sigala, era mwebali abasamira lubaale emizimu ne gijja mu kusamira empewo, omuzimu ne gujja ne gumugamba njagala sigala, nga ye yali taaba waagwo nnyo, era n'olaba nga bamutumizza sigala oli n'atandika omufuweeta nga jjajja kwali ku mutwe. Mwebali be basaba sigala wakati mu kunoonya ensonga nga omunwe gwa sigala agukolezaako n'asikako n'ateeka mu kibbo nga kya muzimu. Abo weebali. Era naawe mu ngeri y'emu ogambye nti oloota nnyo ng'onywa sigala, kyokka mu kirooto kyo kino sigala gw'onywa tugenda kumulaba ategeeza ki? Akati awo nga tuvuddewo nga tetunnaba kufuna makulu ga sigala oyo gw'oloota. Mu katuntundu akazzeeko ogambye nti waloose nga osanze atunda ebikajjo, naye gwe wasanze atunda ebikajjo yabadde n'ebika by'ebikajjo bya mirundi ebiri, yabadde n'ekikajjo ekigoowa, yabadde n'ekikajjo ekiddugavu. Akati n'akugamba nti n'omugamba njagala kikajjo, n'akugamba nti ekikajjo ekigoowa kya ssente bwe ziti, n'omugamba nti saagala kigoowa njagala kiri ekiddugavu. Ye n'akugamba nti ekikajjo ekiddugavu kya bbeeyi, oba ofuna kitono, kyokka ate ekigoowa oba ofuna kinene. N'oddamu n'omugamba nti nze nkugambye njagala kiddugavu, era n'akutemera ekiddugavu n'ogenda nakyo mu kkubo. Akati njagala ogattegate obubaka bwa sigala n'obubaka bw'ebikajjo bino, obubaka bwo butegeeza ki? Ekikajjo buyinza bwa Ssaalongo. Ekikajjo ekigoowa kitudde mu buyinza obwa Kabaka Ndawula. Ekikajjo ekigoowa kigabulwa abaana abalongo ate kigabulwa Ndawula, kubanga era obeera ogabula balongo be, era kikusaba ng'ogenda okigabula mu kijjulo kye. Kyokka eno engula y'ebikajjo ate teyabadde mu kugabula bibala bya Ndawula oba bya balongo, badde tebakusaba kijjulo. Obubaka bulina emitendera mingi, era okumanya obubaka olina okuba ng'obumanyi era ng'omanyi olulimi lwa lubaale okusobola okwawula ekijjulo ku by'okukola. Okitegedde? Akati bino ebikajjo byajjidde mu bwa Ssaalongo, Bwakabaka bwa mirundi ebiri, Bwakabaka bwa Ndawula n'Obwakabaka Bulamu. Ekikajjo ekiddugavu kyadde kitudde mu Bwakabaka Bulamu, ekikajjo ekya ggoowa kyadde kitudde mu Bwakabaka bwa Ndawula. Kyokka ekikajjo ekigoowa wakigaanye n'ogula ekikajjo ekiddugavu kye ki? Ekikajjo ekigoowa kitudde mu bwa Ndawula, Ndawula yasembayo wakati mu kunoonya ensonga z'obutonzi. Lubaalewo atudde mu butonzi, ate lubaalewo wakunoonya bunoonya, era lubaalewo wakwebakirira, era lubaalewo wa mbiri, era lubaalewo wa nsozi. Okitegedde? Akati ekikajjo ekigoowa okukireka, waliwo ekirina okusooka kinnaakyo. Tolina kusooka kikajjo kigoowa. Bw'oba onoosamira Ndawula omutuusa mu bwa Ssewamala, olina kusooka Kabaka Bulamu, kubanga Kabaka Bulamu ye muto wa Kabaka Ndawula. Kabaka Bulamu ayatula erinnya erya Kato, ate Ndawula ayatula erinnya erya Waswa. Kitegeeza abalongo abo bombi Ndawula ye mukulu wa Kabaka Bulamu. Era omuntu anaatambuza obutonzi n'abuwangula tasobola kusooka kusamirira Ndawula, kubanga Ndawula omusamira n'omujja mu bwa Ndawula n'omutuusiza ddala mu bwa Ssewamala. Okitegedde? Kubanga ye mulamuzi owa waggulu, era yasembayo okulamula ku myoyo gy'abajjajjaabo obuyinza bw'olina okutwala obw'abajjajjaabo, ekitundu ky'amayembe, ekitundu ky'abaana. Bw'omaliriza ensonga za Kabaka Bulamu n'akuta, bw'akuta akuteera Ndawula, era abasamira lubaale Ndawula abalindira mu kkoona. Okitegedde? Yaabeerayo waggulu. Bakabaka abo babeerayo waggulu nga balinze, omuli ne Kabaka Mukasa. Bw'oba osamira lubaale Kabaka Mukasa ajja n'akusabayo ebisaamusaamu, naye ebiseera ebisinga obungi Kabaka Mukasa yasembayo era yakakasa
era yateeka ekitangala mu nsonga z'otambuza. Osooka kulwanagana na kiddugavu ekya Kabaka Bulamu n'omala okukijja mu kkubo lyo n'otereza obulongo bwe, awo oluvannyuma n'obakana n'Obwakabaka bwa mirundi ebiri, Bwakabaka bwa Ndawulo, Bwakabaka bwa Mukasa, obwo obutambuza emirundi ebiri, era ekivaamu Kabaka Mukasa kukuyita wuwe kukakasa ebyo by'okoze. Kakati gwe aloose ng'ogaanye ekikajjo ekigoowa n'ogenda n'ekikajjo ekiddugavu, eryo ly'ekkubo ly'olina okukwata, olina okutambula n'ensonga za Kabaka Bulamu. Okitegedde? Era ekkubo eryo ly'olina okukwata kwe kuvudde ekitundutundu kya sigala kiri. Ekitundutundu kya sigala tomulootedde mu gino emizimu egisaba sigala. Njagala kano kakwate bulungi ke nasoose okwogerako. Omuzimu bw'abanga jjajjaawo yanywanga sigala asobola omukusaba. Kyokka ggwe tomuloose nti waliwo amwagala, nti waliwo amukusaba. Sigala omuloose ng'omuntu eyasigalira. Wasigalira, obudde bukuyitako, ebiseera mwali olina okukolera ensonga za Kabaka, oteekwa okuba ng'olina entambula gy'obadde otambulamu endala. Obanga bw'onotambula ku musawo n'agamba kola bino, okole biri, okole bino, nga bakwetoolooza bwetoolooza, naye ng'ekituufu ky'olina okukola si ky'obadde okola. Nga bw'onoga nti ansa y'ekintu kwe nnina okutambulira, ansa y'ekintu bw'obanga watambulakokko mu by'empewo, obanga waliwo akukolera ku by'empewo, obanga musawo, kitwale nti babadde bakwetoolooza bwetoolooza. Mu kuwunzika mu bintu byonna n'ojjoobeera nga wasigalira. Kati gwe mweso guno gwe bakuwadde, mweso gwe bakuwadde bakugambye otudde mu nnyota za mirundi ebiri, eya Kabaka Ndawula n'eya Kabaka Bulamu. Ekikajjo ekiddugavu ky'ogenze nakyo ly'ekkubo ly'olina okukwata. Gezaako okunoonya Kabaka, gezaako okumunoonya, omumanye, omutegeere, olina kukola ki, bamutandika batya, ensonga ze zitambula zitya, weebuuze otegeere ky'olina okukola. Naye ebiseera byonna by'omaze bw'obanga obadde ojja otambulatambulako, obanga oteekerera bagamba teekawo kino oba kiri, kati wasigalira. Ekkubo lye wali olina okukwata oba ansa y'ekintu oba ekinyosi ky'olina okukola, ekituufu kyo, ekituufu tokikolangako ate tokigezangako. Bw'obanga obadde wakutambula mayiro 10, wakatambulako mayiro emu, oluusi n'obutawera, oli mu quarters, ekituufu tokigezangako, ekituufu tokiggukangamu, ekituufu tewali yakugerezaako wadde gye wali otambudde, kyekibadde kikunywesa sigala. Ekibadde kikunywesa sigala gubadde musaama nkugamba nti wasigalira. So sigala oyo tebamukusaba busabi muteekerera ng'abalala. Yawula ebirooto, omanye kikyoloose, amakulu gaakyo. Bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto. Kitegedde kubanga ffe tetwereegana mmwe mu kubannyonnyola bino, sigamba nti bibaako empeera nti oba kino oba kiri. Tubannyonnyola mazima n'obwenkanya, tubannyonnyola ekyamazima n'ekyobwenkanya, ekitaliiko kugamba nti mala kumpa kino nkubuulire kino. N'olwekyo bw'ova ku kye tuba tukugambye ng'ogenda kuwanga tto, guli kusinga, ge tukubuulidde ge mazima, wasigalira. Mu byonna bye waakoze tetukumalamu maanyi. Oyinza okuba jjajjaawo bwe yakusaba omuggo oba ekibbo oba wakoyina y'ensawo oba okola ki, Lubaale akugambye nti si byebyo. Ekintu kiri kimu, noonya ekkubo otambuze ensonga za Kabaka. Tambula n'ensonga za Kabaka. Ne bw'onooteekawo ebibbo, n'oteekawo kiri, jjajja yansaba omuggo, biki n'obiteeka mu nnyumba, ekikulu ebyo tebinnaba kutuuka kwagalibwa. Ebyo bya luvannyuma. Waliwo ky'olina okusooka okukola, sooka omanye Mukama waabwe. Bw'obanga olina emizimu gy'oterawo ebintu byonna gyonna, Mukama waagyo akugamba sooka gikugamba sooka Mukama waffe. Oluvannyuma ffe tujja kukusaba ebyaffe. Sooka Mukama waffe waggulu. Kyekikajjo ekiddugavu ky'ogenze nakyo, ate nga naye bw'otereza ebintu bye, otuddemu ennyota ya Kabaka Ndawulo gy'aggisanga mu maaso. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.